الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. نقدم في إمام الشيخ وكريم بزا بيكام برام بريدا جاتيني سكباندا وكريم بزا بسا وسجاك بكا وأنتم فاميلي يا الحاج عبدون سيريكو وزهونا لبون سيريكو هومون ديكو أبانتو باكا توننا مهنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا kitalonye ekyokuviibwako musajja mukulu Haji Nsereko amawulire twagafunye ffenna ne gatukuba enkyuke naye Allah kyagera kyaba akoze ki kyaba ageze waba kukyusaako kujja kumusaba busabi omwegayirira abeere wa kisa ngamulamula. Alhaji Nsereko byakoze byeraga byokka biri mu mukululo ogw'oyinza okugamba nti gwabwina atasangukawo. Era tukubagiza nnyo omulangira Nakibinge kubagizani kubwakabaka bwonna kutandika kufiirwa gw'abamazima nga Haji Abdul Nsereko. Bannamawulire tubasaasidde nnyo naddala mu kaseera kano nga buli ayina essimu alowooza munnamawulire bwemuviibwako abantu ab'omugaso abaasoma ebintu balina bitegeera kansulo mbadde mbeebuuzaako nga bw'aba agenda okwogera ekigambo akyogera amaze okyetegereza ng'alina ne bwino bwakyo ogw'obwamawulire kukwegombesa kuba nti okubeeramu naawe. Kale tubakubagiza nnyo bwemutandika nammwe okuba nti mufiiriddwa omuntu w'omugaso nga Alhaji Nsereko Abdul. Byakoze mu ggwanga byeraga naye ne famire tukisaasira nnyo. Nti Katonda amuyambi naaba nga atulekeddewo tuyinza okulabirako. Ekyo nno kiba kyakulabirako ebiffe ffenna tiwozaalanga abaana tozaalira ggwanga kuleeka kuleesaawo osabanga nnyo Katonda ofunemu abaana ab'omugaso ku sayidi ey'eddiini ne ku sayidi ey'okuba tuli ku nsi kuno nga tetunnafa. Ezo muzeeyi tukimwebaliza ekyo eyateekateeka obulungi abaana be ab'omugaso ng'Honorable Nsereko gwetumanyi obulungi nti mu nsonga ez'eddiini omulira ng'ayogera olwekyo omanya nti muteefu muteeketeeke bulungi era tugera naye mu kiwalimu bulijjo nga tusoma edduwa zaffe mumanyi muntu wa dduwa mumanyi muntu wa kubuulirira. Mu nsonga z'okuterekerera eggwanga lino oyinza okugamba nti akati ka muzeeyi akaalire alese alina gw'akakwasizza era tumusabira akkuse erinnya eryo erya Nsereko, erinnya muzeeyi lyazimbye okuviira ddala mu mirembe gye yatandika okuweereza eggwanga lino
linya liri uwino kwengambie atasanguka mkade wake soko chef jamiyo na rondwe wafibona inakuru wanange chitaro kufiwa kumutu wabate mpaji waka chitondo storeze kujotu zuri la nakuli mduwa ichibi ya kola wabi ya koze kulaba nti chitundu cha fezi wa chitambula ulunchi mgupa kwa kwa Uganda abantu ngaho abakuru baba mugaso nnyo era tuba tubeebuuzaako ajja bulunse eyo mugwezo gamba nti okula naye n'akubuulira akana n'akataano n'akubuulira biki by'oyinza okwewala biki musaanye okwewala biki musaanye okukwata obulungi okulaba nti obwakabaka bwa Buganda butambule wamu ne gavumenti ya wakati nga talina kyakwese nga talina kyagamba nti oba ayambaza endiga oba embuzi engoye amatu g'embuzi ng'akyogera mu butuufu bwakyo kale tumusaasidde nnyo oba tubasaasidde nnyo n'obwakabaka tumusaasidde nnyo okufiibwako musajja mukulu essaawa eno ebeera ya kusaba Allah subhanahu wataala nti edduwa zino zitandisa okuweereza ffe era lwana lwazze ku mulamwa ndabye tusukka mu 40 ffe era lwana tulize ku mulamwa gwa kusabira muzeeyi dduwa kusaba Allah yanukule ya rabbi talina kyala kyayagala ssaawa eno okujjako ekyo eky'okumusaba tuddamu okusaba ti Mungu amweja na Firdaus amugazize kaburi ye amusonyiwe n'ebyamusogako namwe mwena abantu be Mungu abagumye abasibe kimyu mu kaseera kano akazibu ke tulimu ayi Katonda kuma sasaje Kabaka samu alimba Kabaka wa rahmatullahi.